akasera kajja kutuuka buli kimu kisoboka era buli kimu kisoboka okuba buli kyetaagisa kisoboka era amaanyi getaagisa amaanyi gali mu ffe ekyuma tekijja kulwaya amaanyi g'abantu buli kimu kisoboka buli kimu kisoboka tulina okwebereramu okulaba nga tuwanirira eggwanga lyaffe tufune eddembe lyaffe nga bannayuganda tukooye okuba nga tutulugunyizibwa eri ebitongo byokwerinda n'abantu baffe nga kuba nga battibwa enkya n'eggulo pipopawa bigap twasalawo tujja pafagala kuno n'omuntu 221 kwebereramu mwenna abali eyo obusente era mubulye nga mukimanyi kubanga tukola ebintu ebitutwala mu maaso naye bwe tuli bagondezi b'amateeka tujja kwongera okujja tewali nsonga etugaana kujja lw'ensonga tewali mateeka getwamenya oba bakiranti baffe tubeera mateeka ge bamenya omulamuzi atuwadde lukwakubiri olw'ensonga nti omwezi ogw'olubereberye gavumenti agenda kubanga ali kumbakola ku minisitule nsonga 24 omwezi ogw'okubiri omwaka 2020 wakati mu kunoonya consultations tukola consultations kubanga tugenda kunyigiriza ate era tujje tulabe oba abalina obujulizi bayinza otuleetako ng'ate tetwerabidde nti ensonga yaffe y'okubanga omusango guno tugutwala mu kkooti etaputa ssemateeka tukyagiriko nnyo olw'ensonga nti omusango guno etteeka lye baaguleeteramu erya public order management act fetulooza liteeka ffu ligaana abantu okwegatta n'okukolera awamu ng'ebibiina okukola nga basekinnoomu so ensonga eyo tujja kugirwaizinga oba tujja kiteekawo singa omusango guba gutandise okuwa emero samonzi baziwadde edi sebuufu edi mutwe ne lule david omuwawabiri wasooka n'omuwawabiri owookuna kyabulanyi seetamu tebamuwadde emero samonzi kubanga ebaluwa twatuwandika okuliko kyaa kale well today the court has adjourned again to the 24th of Feb 2020 reason being A1, A4 and A5 were not in court. For A5 we communicated to the court that Honorable Kyagulanyi that he would not be able to attend, so in advance we wrote a letter to the state attorney and also to the court. For A1 and A4 that is Eddie Mutwe, Sebuufu Edward and Rule David, at first we thought the matter would be at 10, so we believed they were still on their way. Court was obliged to grant a criminal summons, which we think is okay. On the 24th of February 2020 they will be appearing, but like we said, we are still going to raise constitutional reference questions because we believe this trial is unconstitutional, especially that the act under which they are being tried is already unconstitutional. It's actually being challenged already by the Uganda Law Society, and we can't proceed on such a All right, so look, for cases such as this one, it is pretty much meant to derail us as people power, meant to waste our time. So what happened is Honorable Kyagulanyi and the rest of us participated in a protest against the OTT, and we wrote to police as the law does mandate us to. Police did not write back to us, and so we went ahead with our peaceful demonstration. And as far as we have come, course Honorable Kyagulanyi and a couple of others are on trial. The rest of us are still at large. But we are saying nothing is going to derail us. We'll keep coming to court because we are law-abiding citizens, and whenever there's a court case, we shall come in the plentiful numbers we have come here. Why? Because we are law-abiding. But I can tell you, this case, there is no water in it, as it were. You can be sure as day follows night, nothing fruitful is going to come through. Nobody is going to be convicted because there is really no merit in this case. It is meant to just try and bog us down as people power, but we're not going to be bogged down. We'll keep going, we'll keep moving, because listen, nothing can stop an idea whose time has come. Put the cases, arrest people, beat them up, you'll even kill some. Nothing will stop this idea because the time for the idea is ripe.
we are on the move, and move we are doing. Chino kongeza yongeza yongeza. Kwa kundo, fetu la banti, teguli imusa. Honorable Chagulanyi, nafa, balala, tuwe tabamu kwe kalakase. Kwe mbembe, tuwa ndikina polisi, na tuwe kalakase, chintu cha otiti. Polisi ya tutamu, fene tuge na masu kwe kalakase kwa fio. Kwe mbembe, kwe kwa tabamu, abamu kufe tujari atlaji, ya kote kwe gamba. Na yunga tuga manti, emisa ngonga jino, bajiteka ugeza ako tuselebia, na yefe, tebagenda tusala speed. Kubanga tuwazenga tusazeko nga tumazeko nga pipopo. Yes, misango. Awapo. Misango baje jituteekako baje kuba abaana emigo abamba baseno batanga baloza ati baje tuserebya ati baje tusala speed. Kamba buli eno bino binabe bakola fenga pipopo bituongera manyi. Era babikole byonna naye fe tusigala nga tumuvinga nga tugenda maso teri kuzikiza. Teri kuzikiza. Wakaganya nti omuntu yene egwanyisa ekifo kyobwa president asobola okuwandikira electoral commission n'agitegeezaako mu bufu bwe bumu n'ategeezaako ne police. Police by the kino eyino kimanya nti tugiwandikira sigisaba lukusa. Mpulira benanga ne bannaffe abalala bagamba nti tebatusabye lukusa, tebali tutabawadde lukusa. Teriteeka ligamba nti polisi eyina tuwa lukusa. Tunagiwandikira gitegeeza nteekateeka zaffe era ffe nga twetegekera kutalaga ggwanga. Kwebuza kuba na Uganda ekifo tukyegwanyisa tukole tutya polisi ino tukirawula ngaffe wetugondedde amateeka ne tuwandiikira electoral commission ne polisi ng'etteeka bwe ligamba tubagamba nabo bannaye mugondere amateeka nti kyetwagala mwe kujja tuwa security gwanga pipopo ati tulina polisi yaffe polisi eriwo ffe gye tusasula abawoomusolo yeyina otukuuma eyina otuwa security so polisi tubagamba nti twetwagondera etteeka ne tubategeezaako temujja nno kumenya amateeka kuba abantu miggo kuyira abantu tiyagasi mukuume eddembe ate n'abapoliisi nabo mulina okwebeereramu kubanga bwe tubagamba nti tetulwana nammwe tulwanirira mmwe abapoliisi akasaala bafuna katono balya bubi basula nga ba refugees bagaaya abo so nabo balina okumanya nti tubalwanira so kati enteekateeka zino eza consultations fetwetegeka kutalaga ggwanga era bannayuganda gye muli yonna mumambuka mukulu west nile mu east embalala rukunjiri mwenna tujja tugenda basalako tugenda matukira So electoral commission tena tudamu ate eteeka teligamba nti tulina kulinda batuddemu tulyoke tutambule. Wabaine ekyo tugamba kyonna bajja tuddamu fe tulina buzibu titwagala okuteekawo mbeera naye baba natunyigiriza ennyo ate bannayuganda bajja kunyiiga. Ekyali badde tekyetaagisa so nga tubagamba bagondere amateeka nga ffe tugondedde amateeka muzungu mugambye. So we wrote to the electoral commission and police as the law does mandate us. When you read the Presidential Elections Act section 3, it says anybody that desires to be president can write to the electoral commission notifying them about their plan to go around the country holding consultations, and in the same spirit we wrote to the police notifying them. And then police needs to really begin to read the law. It's in very plain simple English. The law does not say ask permission from police. No. It says notify them. So we notified them. We are getting set for our countrywide consultations. And we are urging police, just like we observed the law and wrote to them, we ask that they too observe the law and not come to disorganize our meetings, to beat up people, to tear gas people. Please observe the law. All right? So we are getting set. We are going to crisscross the country. We shall go to northern Uganda. We shall go to the east. We shall go to West Nile, to Bukedia, to Mbarara, Rukunjiri, Kisoro, the islands. We are coming to every part of this country because we are ready and we are on the move. Even Kapira Bion. Eyo natudia basa. Agende,
kugenda mu kalulu kubanga tugenda muwangula ensonga ezamuleta ezamutwala mu nsiko mugenda mulabanga akinywambu mu ghetto Down the battle. We are going to struggle until we make sure that you are out of chair. We want that presidential seat. 2021 come, President Kyagulanyi Bobi should be the president of Uganda. Anything comes in our way, we are going to dismantle you guys, plus your policemen. We shall not allow all this to happen. You are just abusing our race. How can I come into court and you tell me that I'm dressed in red? Then you are not supposed to enter into court because I'm dressed in red. No, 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 no. President Museveni, stop violating our rights. Dressing red? Your name is? My name is National Mavis Mama Kampala. Dressing